Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagadde mbabulye ku ddagala lino ligenda bayamba naddala ggwe singa osanga ebyonzira ku mulyango gwo n'osanga ebyo ebintuntu eby'enjawulo nga babitadde ku mulyango gwo, bakusuulidde ebintuntu ku mulyango gwo ebitali birungi, beera ng'otunuulira eddagala eryo. Mulimu abantu ng'oli asobola okujja n'akuteera obubi ku mulyango gwo, oba ku bizinensi yo oba ku ewakaawo n'abikuteera ku mulyango oba mu luggya, ewantu wonna. Singa osanga ebyo ebintu eby'enjawulo, eddagala lino lijja kuba likuyambako nga tonnaba bikwatako, nga tonnaba kubiggyawo. Njagala obeere ng'ofuna eddagala lino obeere ng'obiyiwako. Kisookera ddala nkusaba ofune obutiko, bwe bayita obutiko obubaala, bufune buteeke mu kasefuliya. Osobola okufuna obutiko obubisi oba obukalu. Obubisi bukola n'obukalu bukola. Obubisi ntegeeza nga tebunnaba kukala, busobola okukola bulungi nnyo. N'oba ofunye obukalu era bujja kukuyamba. Kati funa obutiko obwo bwe bayita obutiko obubaala, buteeke mu sefuliya, teekamu otuzzi, toteekamu mazzi mangi, teekamuko ku tuzzi otonotono, yiwamuko ku munnyu nga guwerako, yiwamu omunnyu nga guwerako, teekamu amazzi, teeka ku kyoto tokosa, bireke bitokote. Bwe bimala okutokota bireete bijjeko ku kyoto, biteeke wansi awo. Kati nkusaba ofune eddagala lye bayita akattaddogo. Funa eddagala lye bayita akattaddogo oba kakawunyira akatini, beera ng'okayengera mu ngalo, buyenge mu ngalo nga buwerako, nga bw'obuyiwa mu ddagala eryo ly'ova okufumba. Tufumbye obutiko n'omunnyu. Kati beera ng'oyenga ke bayita akattaddogo, kayenge nga bw'okasuula mu ddagala eryo ly'ofumbye. Bw'omala bikwate lumu, beera ng'obiyiwa awo ewali eddogo, owali ebintuntu ebyo bye basudde ku mulyango gwo oba bye bakusuulidde ewaka mu luggya, ewantu wonna. Kwata eddagala eryo, beera ng'oliyiwa awo ewali ebintuntu ebyo. Bw'omala okubiyiwako eddagala ebintu ebyo bye bakusuulidde ku mulyango, beera ng'obirindamuko eddakiika nga 2. Bw'omala funa evvu bulungi, liteeke mu kantu awo, ofune n'omunnyu bigatte wamu n'evvu eryo. Bw'omala beera ng'obyesiiga engalo zonna, n'oluvannyuma kwata bye bayita oluwoko oba n'akeeyeeyo, obeere ng'oyerawo ebintu ebyo, obitwale obisuule ku luwaanyi oba obisuule era ku luwoko. Oba byakuyoola biyoozeewo oluwoko n'akeeyeeyo, biyoolewo bulungi, obitwale obisuule ku luwaanyi oba ku luwoko we lwamera. Woba osuula ebintu ebyo, singa onaaba okoze bw'otyo kijja kuba kikuyambako, tebijja kubeera nga bikwata. Ekirala awo babadde babitadde bibeera bivuddewo bulungi nnyo. Kankuwe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Nabale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.